Nesimi okubeera ko namwe eno yalipota embeera y'obudde kuva mu kitongole ky'eggwanga kyozaza ku embeera y'obudde omwanzo Bulya Victoria ojiba tuusaako bwe tutunuulira ekifaananyi kya Ssemugenze ekikudde ku ssemazinga Africa waliwo kibunu nampewo atudde ku ssebuyanja buyindi asika empewo ezalibadde zidda mu ggwanga lyaffe ye enkuba gye tufuna eva ku butonde obwennyanja Nalubaale ku makya mu masekkati tusuubirayo ekire ky'enkuba e Masaka ne Kampala mubende Nakasongola tusuubira kusana okuwaka kwakubakuba mu buvanjuba naye era tusuubirayo ekire ky'enkuba ejjinja ne Toroyo Soroti tusuubirayo kusana okuwaka kwakubakubamu ugwanjuba yo tusuubirayo kusana okuwaka kwakubakubamu ne bukiikakkono naye era tusuubirayo kusana okuwaka kwakubakubamu okuggyako Mukotido Moroto yuye tusuubirayo ekire ky'enkuba olwegulo masekati tusuubirayo ekire ky'enkuba ne diguri za 29 e Nakasongola 28 Mubende Masaka ne Kampala muvanjuba naye era tusuubirayo enkuba okutonya ne diguri za 32 e Soroti Jinja ne Tororo 29 ugwanjuba naye era tusuubirayo akusana okwaka nga bukakubakubamu ne diguri za 31 e Kasese 28 Mbarara 25 Kabale bukiika kkono tusuubirayo ekire ky'enkuba Mukotido ne degrees 32 Aluwa Gulu ne Lira yetusubira kusana okwaka era ne degrees 32 ebya bunaida tusubirayo akusana okwaka e Nairobi ku degrees 28 Dubai 25 yo London tusubirayo ekire ky'enkuba ne degrees 13 Cairo yo tusubirayo akusana okwaka ne degrees 22 yosodo batusaako uva mu kitongole ky'eggwanga kifuzanza kuyembera y'obudde sigadde ndi Bulya Victoria mwerabo.